tumusibanya biki ezo sente bwiziba mbanja sente zaba iba musoro muzibanje bakusasira timumanja sente zi sente zange damu kunepankira pankira kwa neno munepankira ko musima bamuwadde sente bamuwa sente akola atya temunsiri wali akotele mutu kudamu kusiri wali dako sente zange zange manyira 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 buli omwa vaye buli omwe na tanaba kuiga kunaba na ya manyira musima ya sente zani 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 abantu egwanga lya muli chai tukanga lya muberamu atena mwe baganda bangi bwembanga mugenze wo mukulembeze mwe wenge chitibwa Wesegera bulungi waliwo abantu abatagala kumanya abyo bintu byammwe bwemba sente muina mwe mugenda n'okweretera ebizibu segera bulungi sente mba muzijeyo muzirete bulungi daladala niyo muntu wekute uli mweri ko pita koze biki byatebikola tebikola tyomba mulaba abantu aba they don't hate you ne baba bagamba lwaki fe president abata twagala nga fe nga bo bao basinga chikubanga mlimba dai haji abagali ya dala president nokusinga mwe kati mwe chitumba mwe chonona mwino kutambuza ensonga ngai mwino kujitambuza bwembo oli mumutuka ko mumutuke ko ngo mtu omukuru nene mumulabisa na yenze ye saidi ya mwezi mbabuli de inze bwemba mwagala kasente akagala jango kafuni Ezange tezibera mu state ya usebye mugamba. Nze njagala gwanga lyange na mukulembeze wange. Icho chote wali agenda kuchi kuchinjija koti obo chinjija ko. Kwanga zisina muntu gwe nina kwagala. Sente zifunyide ku mulembe gwe. Tuwache chindu ko funide chintu ekirunja ato chivuma ati chivi. Tuina kutereza mu mbera ambi fetwala aba ninga mate nze mafunye kasente ngafunye ku mulembe gwa Museveni. Am sente chenda bachizibu chicha ina chirimba vubuka. Kanne yambe ko ndabenge ninange jemu yamba kunanga ninyumirizemo bagwanga lyange ninyumirizemo saa kumanyira nzi saa kudamu kumanyira mwegezi waza gezi waza wanini sene na mseme hende za Museveni egwanga mubeko che mulikolera uraba minister uwo bukoti mba butwale eri waguru mba agenda kuogera you talk about me ngo njogera ko chicho manyiko silwala silwala eh Mchifo cho kutese ze gwanga. Omusajja mumuleke de gwanga ni mumenya eka. Mungai ti mwali za iningada. Kati gwagenda otya ku radio no dakte ku Brian White. Nzenza nze chichi mu gwanga. Bafirira ti mu sete sete mu sete yatujemu bwesigwe. Ebanga lyo maliride. Mwa mwefula kakati kati gwe akuwata sente kale huyo kanya sente echa wefula simanya echa wefude enale mu lebo simanya kakati gogo lizo kuwa lebo sente stupid boy Zisagala kumanyira mwe ba minister mwe temunkola kuna programu za mwe egwanga lya mwe mwali chawa mwali lya muna dolu kwe mwe mwe mutuletera ne bine bizibu bino mwe mubileta Yeye baba minister mwe temukoze milimu ja mwe temukoze president mumuyambie mwe mchimu mulewoleza mu sente ne mama kusendeze mu obuliwo ku nyumba zosura ne bagamba zosura ku nyumba za minister gundi akwate eno nakirire eri nakwata no luluzi lulwe stupid muina sente ne mwagala bawe sente muzipakire wa mu mbuto ba mu magate siza mwe bavuka nenge ebyo na Mwe mwandi badate muyamba ba minister kuleta enteka teka abavubuka tubayambye tutya tubalabiridde tutya okulaba ene mbere eri mwe mvudde ko ne kino ekiwundu ekisambye eddagala okulaba nti buli omu kati atandise kwegazanya Mwe mugenda okuteesa muteeseza ba motoka sima batwongere motoka nga eri waggulu nnyo ya bulletproof nnyo nga sima eri muno obukazi buzina abavubuka mbafunye mbateeka mulekera okuleta bu program obwekimpatiiro obw'ennaku ettaano nga butwala biliyoni lwenda ate enkyera n'ogambwa eno programu yafudde programu efeetya go mugende kweza ensi eziri abroad nsi kyetalina rehabilitation centers kubanga bakimanyi nti gino emyaka gino gye gisinga okunywa enjaga omuntu yenna kasita abeeramu ebyo ebiragalalagala ebyo ebyekitumbaavu ebyo ate kati bino ebyaffe yukira oli alonda kino talidde takoze ki nibagenda nga bawera kinga kino ekintu kyangu nnyo kyakunogera ddagala
nebuli omu aleta ka program bakachusa mbuchusa nanka ni neisa kano nekafa nebaleta akalala nebaleta kali abantu tebavume president nena mu abantu mujwa chokuvuma nga president abantu banu abateesa na ye lwachi bote mubavuma ko na yeze temunteeka mbutalo bwamwe bwa chicken zisagala nyo butalo bwa bukoko buno lete mujja kunsobola buli we muyita mwayagala ko nokunteeka ko lutalo lwaluwa bisimanya Brian White yavuddeko KOC no batunulira byabalemo gatta ne bibafiiririrawo nze buli kintu Katonda anyamba kubanga nze Katonda imalaika yo wange that day that fateful day nagenda ne groupu zange ze nali ndi forming ze zabaganga ne tugenda ku kisawo president we yali akubye olukunga ffeje twali tuva abamanye kisawe kya Inzukuru Stadium kiri eri waguru okusisinkagana ekya muzeyi we yali ku boma nitujjawo ffe twavaawo 5 minutes nga muzeyi tanava na kadala ninizayo gurupu yange kubanga buli omu yali ayambadde saati yange nitudda nitukwate kubo bulungi kubanga ekyo ekisaawe ekkubo eritutwalayo aye tetirida mu main road betwali era tudda kubo mu nsiko netuddayo okujjako yayagala okundiikingako ku kintu ekyo kyewakola ekibi wali ofunayo esaati yange ndowooza n'ogaa nti bantu ba Brian White naye ffe munnange twaliyo era baatulaba bulungi we twali nze neyo munayagala okunteeka mu bintu ebikyamu I guarantee you sijja kubaako wantu wafu kubanga kino ekintu kye nayingira nakiyingira nkyagala nga omuntu wonayingira ekintu ng'okyagala nze teri yakeera akya naŋŋamba Brian kwata mu nsawo oyambe ku bavubuka oba oyambe ku gavumenti tewaaliwo yadde n'omu nakola kintu kyange nga gavumenti bw'eraba nti kiri standard esobola okujja neyambako nga bw'eraba byakiyaayi ng'esobola okundeka kuba buli omu asobola okubaako kyakola nze ku kyenkozeeko ekitono ne bwe mba mpadde omuntu nusi 10 mu ggwanga lyange ne bwe liriba terinzijukidde oyo muntu ali nzijukira ng'omuntu bwe mba kyenkoze nkikoze era nga gye nkyakola mbikola mutima gwange zisegaana nti president simulaba mulabira ddala bulungi naye njagala nnyo tupushinga embeera z'abavubuka kubanga kikisinga obuzibu tekinnavaayo naye era naye abaaka alina ebintu by'asooka okwetegereza naye mmwe sente zibalumanga baana mwoza mbu sente simanya bikibikibiki mwakafunira sente ebbanga lye mumazi waliwo omuntu ali mu eno gavumenti ya president bakujja wano olinganga ayita mu bibiina P1 okuba wava minister of gundi oliwo ezo sente sente zofunye tosobana keera nkya gamba nti kanefiirizeeko kano nkole kana akantu ngomu naye gwe oliwo okukritisizinga mbeera olaba bayita bamafiya muli bamafiya naye nze temujja kunsobola mwasanze mafiya munnammwe geni mafiya temujja kunsobola nze kintu we makitaddeko omutima mba nkisobola tewali agenda kunnemesa kale mwe nno musaba busabe mutwaleyo mu proposal ne musaba ne sente nazo ne muzirya ne muzimalo bagwa akati ne mutandika kwekubajje kakati ate mutandise kwataganyanze baba wo busente ne mubulya anti obusente obumanyi busente bwo bwangu okugwa busente zote bazi bawa munsiba oba munsiba nenze bye mbabuulira byebyo mugenda kugamba nti nabavodde nze sibavoola mbabuulira bituufu muyambe eggwanga eggwanga mwe mulireetedde bano abantu buli omu okutandika okufoomingawo obubiina obw'enjawulo abantu bakyafoominga obubiina mugenda kulaba food and trees power
Ate yofudu andi tulize jakube nye miti nevi gundi. Kwa ye jakube ramwe mmeri, nye miti. Obobubine mubulinde, kubanga temufude yo. Kuyamba gwanga. Bine vizivitu soboro bino gere dagare gwanga ni litambula. Eh? Kwa ye nebasi oko gama, ni watatuko gama, cha afe tufino mtu wafagenda kanga anga mwalinga batukoleda. Yee. Baba kanga bukanzi, yo government chiji baka anga. Eh? Government ya mzimidi. Chitegeza mwe. Aba itamama lovozi. Aba ino kudeno mufe mubantu. Memu ino vuzibu. Kati sente ziwa fuki de sente. Ha! Adi ya tasene nazwa. Na ye kati mseveni obaba gude daru. Oba akadira. Kati kubye sente wa akadira. Mchegera buluji. Zendo oza tulete programu nga zisinga kukwasa ganyaba yusu. Binebya mabugo tebitu kuata konga fi. Tubidekere vyo government. Government handling issues zazo. Tugenda kwere etera obu kukunaba antu. Butajja kusobola kumala uo. Zendo oza tu handling embera gwetula abantu. Government ya fabaji wagira. Were mere dua. Wetuba tusonge la dala. I expect abantu ababa afunye obuzibu dala dala nga betaga government bajikubira omulanga batwale mu state house jeri batuleme president bamunyonyola ebizibu byabwe basanga ngo omukulu oli mwami tata wa Kirumira amunyonyola to mwana omukozi wo yazala nnyo tuyambo tukolere bwoti ne bwoti kumanga gwe ebintu ebimu togenda kusobola kulungamya nsongezo wakati wo muntu oyo gapu ebevudde wao abantu gaba balabanga baba mocking obumokinzi zinabyo msajjo yonga bamukwasa sete nga inegere yatazi kutena ko yagize bwati nasigala nga akoze bwati what was that sign bakwanti abantu ate bagala kuogera abantu yesu baba bali bubi betaga sente Boba nti nga gulaba ekintu chokola nti osobola to create we. Ngulaba mzeyi omuina ko nyo. Capacity mutuka ko. Gyangu okole. Buri aina chee kole deka akwako. Mwemubela oku no nyeleza. Kati yazi bienu. Kakati mwaso kagamba mutunzi wa njaga. Akati avude mkutunde njaga. Sima kati akola chi. Sima kati akukusaba wala China. Sima avude kutunda China. Sima aba musiaga. Kati avude mkumusiaga. Sima kati sende za musebe. Waka tunda nesi yangi. Nze. I and I. Brian White. Brian White Foundation. We go.